We tutuukidde Sharifa Nakakeeto w'abadde ayita ewaka ng'enkuba etonnya era nga ye n'abaana be beggamye ku lubalaza. Ono yeekokkola bba Sulaiman Wanagi gw'alinamu abaana abasatu okumutuusa ku mbeera eno. Twateesa n'omwami tutunda, kati bwe twamala okutunda ye bwe yakwata ssente tetumanyi kiddako. Nakakeeto agamba nti baasooka kukkiriziganya ne bba batunde amaka gano basobole okufuna awagazi aw'okulimira. Bano bwe baafuna omuguzi bombi bassaako omukono ku ndagaano, wabula omwami olwakwasibwa obukadde 35 ze baatundawo ebigere n'abinnyika mu nsuwa. Okuva ku olwo Wanage yafuuka gwekanyanya. Yayogeddeko n'omwami omu yesibyeko ku kifo kya mmeeya awo ku ggombolola, twabaddewo ko nabaala ali awo n'atulaga nti mulwadde ali Luzira naye talina bw'ayinza kutambula obudde bwa kiro. Omwami kati awo ndoozi essimu neggwako omuliro oba kyekyo oba yaggyeko oba airtime neevaako. Nakakeeto agamba nti yabadde akyali kugwa bba butalabikako ate n'eyagula n'atandika okumenya ebizimbe bye yagulidde mu poloti. Wadde nga baali bakkiriziganyizza alindeko emyezi 3, omuguzi Abudu Busuulwa teyalinze ebbanga lino okuggwako ne yeddiza ekifo kye. Yajja luli n'amenya ebibanda ku Ssande, byo yazze ng'amenya nnyumba era yatandikidde ku kisenge ky'abaana eyo emmanju n'akimenya n'ebintu byaffe nga bwe babifulumya ebweru mu nkuba era n'atulagira okubissa omwo ate era akabanga katono. Nakakeeto alaajanidde ab'obuyinza bamuyambeko okunoonya omwami we Sulaiman Wanage asobole okumuwa ku ssente ze baatunze mu kifo kino zibayambe n'abaana be. Nange nsobeddwa bannange, kati nzizaako ki munnange atalinaayoko nti oba munnange naakubira ku gundi nannyamba, naye kati obuzibu wakubeera. Abatuuze mu kitundu kino nabo baliko bye batubuulidde ku nsonga z'abafumbo bano. Muyigire ku mukyalo ono nti omwami bw'aba azze ng'agamba nti we mubadde muveewo mugenda kutundawo, kyandibadde kya buvunaanyizibwa okusooka okufuna gye mulaga, okusooka okumanya gye mulaga nga temunakola ki, kubanga bwe buzibu bwe tusanze kati. Poliisi egamba nti etandise okunoonyereza ku nsonga za bano. Mwana w'abantu naye lwaki nsula bwe nti nga sirina bwenkanya mu nsi.